amanya odongo bamumira musije avira dalile kujana bugana kunonya school fees neze chinyumira about uganda abasajja uganda abanyankole bawamba tebeyo kwekera obunyankole kizibu nyo okufa sirimu era bwakwatibwa obulwadde omanya nti abukwatiddwa naye bwabeera omuganda abeera mu takisi n'akuba essimu lugemu amunange nafunyemu ekifuba kirabika mulirwana ndoga naye ndi bubi munyambe munogere ku bombo oye muganda naye kamutwe munyankole akwata essimu mu takisi n'agikuba halo kyakabaali ndiyo mu takisi ndiyo ninza muirwaro nti kiki etokukimanyangu gyowanya esimu yange akajinaga omukyoronyo nti ate kiki mwana nkamusiiga esirimu yabitegeera konka nakugambe roba ori munywanyi wange nookimanyangu sirimu naaruma noyirukana noreeta ekituruko naareeta ebihinzi mu takisi kati mwabatudde mu maaso mamukyuka we muti mabega ne mugamba kiki inywe temukukwana oba temukakikoraga mwize munteere kyokka nga nawe wetunulamu olabira ddala nti wakolaki waliwo kikozeeko indians bo tebeeyisanga bano abantu ba bulijjo wano omuntu wa bulijjo baba agenda ku street ogenda okwesanyusaamu ku street eyo speak road bw'atambula bw'ati abeera yeebuzaabuza oba omukyala ali wano nga sente mmeka balamuza mu motion ng'addayo olowooza alambula kkubo nyabitaano njakuwa ssatu naye kamutwa nindiani abaga akola business transaction era olutuuka wali ng'ayimirira awo hallo my friend I am called Sanjay. I am the managing director of Sanjay Group of Companies. Ageze kula malali. Ogulira kampuni. Nga n'omukyala agamba, what do you want? I told him, Sanjay, I want jiggy jiggy. How much are you selling? Kwa mukyala, and short long 60. What are you selling? Otunda kiwanja? Hey, omanya abasajja bazibu baagala promotion, discount, receipt. Naye obutonde butonde kati aba atambula ataka. Okay. Now you tell me you will sell me jiggy jiggy and I'm going to give you money. But how much is your discount? Kati discount basaleko batya? Ngomshala gamba, okay, discount 2,000. Now that is business. Business yabwe tegwa. Okay, but that is a lot of money. Ata comparing ku mulimu gwakola, that money is worth buying a woofer. Waze gula bino, lwaki comparing ne woofer? Nga yechanga, okay. Let me go, will come when you do promotion. Kati emali bagikoleko promotion bagambe batya nti lutusatu za mutwalo bakolenga abatunda esimu esimu empya 13,349 memory card ya kakaga gerageranyamu awo agamba okay my friend I am going to buy but will you give me receipt kati ku receipt bawandike kochi received with thanks from Sanjay ali derutu mwenda ndebere nerumu nali ndi ku TV nenda okulaba nga abasajja basoma amawulire gali mu China onji hawati shwa ha he Uganda hiji hoji he abiriga ashushu kesisiye akosaka ulida neneyongera maso Onji hanti ho Elias Rufago. Wui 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 wui. Thank you. That was my turn.